akakiiko ka Electoral Commission tekali independent mu 7 ya akalu chovona tiyakwalonde mbakada amateka koti yenyini geyaragira gachusibwe tegachusibwanga kati ngenda tya mukauluke sike chikula ngecho ntandiko kugabana mugende sina kisisobola kubera mosiri kutuka kweli sasa. Yes, Kupro Gen Media atemotubala budde omukulu Bobi Wine nadala bananchuka chuka ne bamugamba nti ekitufu kiri nti fenna teri agenda kudda mu kalulu ka 2026 olw'ensonga nti engeri Geno Museveni gye yalonzeemu akakiiko aka Electoral Commission bo bagambye wogenda mwaka kalulu obo maze biseera na budde kankutereko audio y'omukulu Fred Lumbuye atenawe webulirireko nzo buzibu wange buli nti kujjako mu 7 by all means n'ebi akalulu sibirimu nze sigenda kujjano kwogera bigambo nga byogera banda byabufuza batula mu office nga tasobola dokunganya abantu 10 ogenda okwekalakaasa ngicho si kisobola constitutionally kuwa uyinzo kwe kalakasa obo koze sama nyaga suka nga Museveni bwe yagakozesa okubale Museveni nga jo kuyingira entebezo byonna bivuyibwe yakola Museveni yakola nga ekisoboka nga alina abantu mu government muyafunanga sente ezagulanga ebyokulwanyisa ezafunanga information ezokola propaganda ezokola blackmail okuba ku bukulembeze obwayita bonna nefe tujja ne tukola information naye embuzi ezikulaga nti ziri mu nnuku nezijja ne zingatumbuye okola propaganda sema okola blackmail nga Museveni baspendinga nga billions and billions of money. Museveni yaina bakulembeze mu maje abakulembeze mu police mu parliament ne mu ministries nga basoleza sente okujja government neba na abaffe boli abatambula bavuma kyagulanyi boli abatambula bali mukutegeka emipiira nga ate sawa ya kunoonya sente kutandika ko sa revolution okimwe kisoboka bali mukusindika businessi siriyo ze nga nzira bire byekisulu bamwa de million what is million ako wanga do zisida moyo foro foto mwanta ne tuna mabebe bali parliament 5 8 5 8 tekulu wadde asobola okuba nti akunganya abantu 10 bafacilitating basobola okukola ekyo kye tuyita action bali bakanula maaso bategeka tunamenti za mupiira nze ngazira mwabo omwaka gulinga gugwa nga butandika nabagamba tutandike surgical operation. Surgical operation mutuulirira omuntu omwe ne muganda oyo avuddewo nga bonna batujjawo omwaka ogenda okujja omujja abantu nga bataano Museveni yamanya nti kalaba yikubanga system ajimanyi bulu nebwe natandika ekigambo surgical operation benyini abali mu nnumpu ba bloga balwanyisa nze mu lwaki ndese ekigambo surgical operation neye Museveni atujja omukuomu anyiga omukuomu anyiga omukuomu na sura magunde gatu divertinga surgical operation musobola jikola ngate wali ategedde temugenda ko bakirira gundi oyo navao ne mukule ekyo navao bana akanyo magere batamira bana bataba ku mikolo omu kagenda kujja mujje mapesa ngasa tukiba kiwedde Museveni aba yadusedda ne buli omu ategeka tunameti za mupiira basomi mu ndabira nga 2026 mwaka muli 2026 nze sibirimu era sigenda bigenda abasajja balina sente basaamirivu baagala okunuuna amabeere baagala ebiwojjolo tebava mu sawuna ne babalema n'okuggyamu omulambo omunene